bandi ni zanyo wano ku Delta TV mwisho jibaita Asfe amanya nze Hajabe Mchibi nze Helen Nakalima nze Florence Yiga Uncle Yudi mwebali nyo mwebali dala kwanti mtu tade kubu dengabuno tuli mbisera ebyobulwadde obwa coronavirus noro nsonge ife nabu nanzi wabwa fengaba na Uganda okula ntutasa tutangira obulwadde buno okweyo ngirayo noro nsonge yu naba mungaro ngabu osobola kebera obo sobora nga bakebede tumanye mbera nga bwili na inga naba mungaro ngabu osobora sanitizer jiteke tuwe walo buchafu tuwelewa yonjo kwelega ukasto ulira bakubuli dente lekira ukukolo lea mbantu baga yukoloti ushitegele posi chempia jwa wadu yeno sosi enenda baga yukoloti ya posi chempia mwati mwatuli mkutu kizane gawanti ayo kuli ya nabwejita ayo yo tv Ngojukiza yo TV ne gantino yo TV eyo jakubera kusimu yo wona wona woli ojakola ba Delta TV atete wera bila Kaswa Home Baking Flour ingane kolebwa ntake group of companies abo banafe abalude byokulya tuli munako ezeganda lokubanga batu sindi sawa ko kumali na ku 30 abamkufe tetukola kyeta tekola obwe musite bukola teri burango tokola bivulu teri mbaga teri gite kutula waka arese kigenda kuwata ku buli muntu ne chatu kutula omanyo luda twayogeranga corona nga buli muntu aganja ebyo bili eyo kati chatu tukiride teri mabala teri kusanga mbutali teri muchi by the way acho nacho tujja chogira kulala embera nga bweli abantu tuli waka na ya waka watukalubiride already unakurumu fete chisobola kubera waka mwebani sawa bina mwebani fengaba sajja era okogera mazima fe ebintu ebyo bitukalubiridde bo President Museveni wanyanguye not kendereza na batase kibabu kubanga awaka tufusebo punching bag wanyanguye boss oba not kendereza ko kunaku Vacha abantu baga nti na wakawa wakano vili tuka kwecho. Abantu, wani ya uka abantu. Siba antu wabula chila yaka chika rubili za basa jatava mtu. Naba kazi, naba chala binyimi. Tuba karubili za nyofo kubeira waka. Webo tuka rubili za waka to just to disorganize us. We organizing you in a disorganized way, vye muka ama nina. Kwa kakati kuruwa lerobo tula waka, wolaba tampeke limu bafu, bafu limu I'm going to go to the house. Atene batamanya nti atefra atoba tugobera ddala. Toyogerera bachala nze kyendaba abasajja basinze okunyigirizibwa mu kino ekintu ky'okusigalibwa. But me I believe it's an opportune moment. Aba families okubonding. Exactly. Abasajja muwoza mu emirimu mingi tuina we don't have enough time simanyi bichi kati ngo mwami ono. Yabera busy Monday to Monday. Oh, honestly yabera busy. Yeah. So when does he have time for the kids? Mm-hmm. So katuchitwale nti kino kize kibi nti waliwo outbreak naye ate it's an advantage, especially to the men, our husbands, to bond with the kids. What do I need time with the kids for? Oh, even myself. For what for? No, mommy, yenyini, abami batete bacha inapote mbalada bacha. What do I need the time with you for? Why are you the father of the kids? Mbuzo, hudu wumala, wewenkana. Aneda, chili wachi abe. Ojimito inzo kwane mchala, wungatoma nyina. Nabuadewe, ntuba ina any chronic disease. Garuachita ngamba. Atika chukai kade akade ketufunye tubagambe. Wanari ndanga akade tufune corona ngambe. Yeru achita ngamba. Chino chance, it is a blessing in disguise. It's a blessing in disguise. Yes. This thing is very simple. Tori nacho unjagaza waka. Garuachi. Erefe kankuli. Fetu nyigirizi duwa nyuna vine vila gilobi ya government. Yoko tuteka waka ina kuzunozo. Tetu nacho tukula. Okujaka wakazo tuteka waka. Otula angira. Otujerega. Okutuswaza swaza maso gabana. Bulichindu chona. Abe sife nya. Ufue buula chunga chimuliku. Buli esitata yede musajja.
buli ekitamaze waka musajja okimanyi nti olwaleero omusajja alina ebirowoozo bya mirundi nga mukaaga alina okubafaako ebya bonding byogamba alina okufaako economically okiwulidde kuba kakati sente wabadde ajja sente mu paaka bagaddewo buli wamu wonna alina okweralirika kundi onaaba nga yakatula eddakiika bbiri school fees ekyokyokka kyoyogedde yudi okuba nti abaana bawumudde balina okuddayo nga tulina okusasula sente endala nga seetegese kati awaka sitegeera kyokka ono ayagala laavu waliwo obudde bwe twetegekera bannaye kale kino kyazze nkimanyi fenna kitunyiga naye bane twetegekera abamu waliwo abantu abamu embeera eno abagyetegekera oba ababanga beteefuteefu tebagimanya naye nga bo beteefuteefu baba basaving obusente bwabwe embeera ebintu gye byazze tewali yakyagadde yakiplanings nekijja kityo kakati ffe awaka we tuli fe mwagalo tusiba tubeerewo mbu tubeere mulaavu obwongo tebuliiwo obwongo tebuliiwo ndowooza gye najja sente mayanja anampola abo mayanja ajja kunvuma alitambulira ku mabanja bweyagala laavu naye ate kati ffe okimanyi nti ffe abakyala tuli basanyufu nnyo ati muli basanyufukuba kati tubalinabasanyufu Florence leero bintu bikyukemuko mutuwe ku zaakameeza naffe kuba weetuli tuziriddawatemuziteekawoeeza akatone munnanga abakyala ffe kyobala mutu gamba twemalamu just a moment nti oli waka woli ojja kujereza akawuzi tolaba tolaba nti ebirowoozo byaffe ng'abantu ababeera waka byawukanawo entegeera yaffe y'ebintu eyawukana ng'oli musanyufu nnyo nti ndi wakatomanyibintuobwange bindenalikiriza nti sente ngenda zijjawa ezinaliisa abaana bano bakomyewo sababala n'okusasula fiizi n'okukola bu kintu tetukolandindako sikola kati nze sikola sikola buli mulimu gwafudde gwonna okuva wansi wejange thiata tekola obulango sikola embaga teri bivulu teri bulango teri ebyuma bya spice bitudde tewali basically there kakati nze onsuubira otya okubeera awaka ntereere awogagani kyokka ndi wano njogera naawe omanye abasajja balinanye oli absent minded ndowoozamwemwatugamba nedda abe batugamba nti abakyala tukulembeza nnyo sente kati naffe ke kana akadde to put money aside nkwagaleko kuba wooli leo tewali excuse ya bala leo tewali excuse ya puulu teri excuse nti simanyteri mukazi wa mulembe guno akwagala nga tebuli lya sente tekirimu kisinziira kati nonze kambabulione ate bulijjo sishu oba omukulembeze waffe mwagala basimwagala naye leero munamwagadde nnyo kubanga yatuletedde abasajja bali ewaka mwami mukibi mulekerawo okulimba abantu mbolokuba tetukola tetulina sente mwagala just kubeera eyo yo gye mubeera ne muhavingirayo good time kyekibawuubaaza kati ekirungi oyogedde nti gyetwavingira gudutegeeza wano waliwo badtimewaliwo badtimeoza waliwo ekintu ekya kyemwesunze bakyala njala bategeeza abakyala mwesunze abaami okutuula waka nga tebakola abaami sente nga tezijja mumanye nti no gye banaakoma okutuula waka sente nga tezijjakatiyudi oli mukyala okumanya nti abakyala kyebaagalamusajja mbabulira ngaomwamiati kumwamyo tubuli otya oyogerero kyaffe abakazi amaanyi tegasobolaubambavu tetwesunze mubeere waka kubanga siffe twateeseteese embeera eno embeera yazze nga tetugyetegekeddekati naye kituwadde naffe chansi okubafunako kyeŋambyetemugenda tufunawadde nakati mugendawa ojja kufunako omubiri naye ngobwongo n'obwongo tujja buza abe watugamba nti era ffe tulina okugimakinga comfortable ffe tulina okuteekawo embeera ekuleetera hatokiraba maze nawe emyaka 25 omaze emyaka 22 onvumu njeriga olwaleero luno olwolumu olw'ennaku 32 ze baabawadde nti bwogenda okuba omulungi ng'omaze okugwa mugamugeneralizinganya abakazi si buli mukazi nti avuma omusajja si buli mukazi nti amalako basajjateri mukazi atavuma abasajja buli mu buli mbeera mwagala nnyo okwewala ewakaatakuvumaakuswaza akugeya mukirize nze kano kamba buli whatever you're saying mukirize ekisooka kyabeena temunfuna budde nze nabagamba obufumbo bwonna okutereera tulina obufunira obudde mwe ng'abantu ababiri nemwogera ku bibakwatako muwoza temulina budde kati let's take this time mutereeza ebintu ebibadde bikyankala nyo obufumbo
oyagala obudde nange okole ki kyotakolanga nange myaka asatu gobadde nange kyasikolanga naawe katika trash tuli ffenna bwe tuba twabimalayo byonna bwe nkugamba nti emundu eseke nti ate ngowooza nkola ate mundu ate yakweyogeza yakwegayirira nti ate mundu kati kiki emundu obadde tesekanga obudde tembuyina mukola emirimu mingi wano obudde mu MC ingi ogenze mu byasipaisi ogenze ku radio naye kati okeera ku makya ne nkufumbira ekyenkya ne nkuba kacyayi kaliko omulondo ne nkuteekera ekyemisana bulungi kati amaani gabaka agenda kubulira wano kizibu omukazi okeera ku makya ne nkufumbira emmere nange oli mu buliri novaamu n'obuleka nga kyobwaze n'osuula wali olugoye n'ogenda n'atakusonseka kagamba kati omufuddemu obuleke ndanyamwale yekakati wiikisi zigenda si kubanga nnya zokka ze tumanyiiko ziyinza okusukkawo oba n'obutaweera katusabe mukama zireme kusukkawo naye njagala nnyo okutunulira obufumbo bumeka obunaavaamu nga butudde entende mu mwezi guno ogumu bagambeno gamba bamanyi mu Facebook yalanise nti lipooti yafulumye obubbi bw'essimu zero obubbi bw'emmotoka zero criminality rate eri zero naye okulwanagana mu maka butabanguko mu maka bweyongedde kubanga omanyi abakyala bano bo problemu y'abakyala yonna all along kwe kwagalanga okufuga omusajja ng'omwana we awaka the rules are the same zaapplyinga ku mwana oli zayagala naawe antekeko kati ekyo kyokka kyokka omusajja kitandika omuteeka mu position erowooza obaina bagamba there things we do deliberately ndabe kyonaokola I stubbornly refuse to do something that which you are not going to do. And the best you can do is cry. Why should we take a kuminza? Because of Bogorera. Atika tisibuli mkazi nti abogola teri atabogola sife na tubogola bana atika timwe babo mwe ba corporate ba bakoze mwa bakoze koze ko mwe ba independent women nimwe kakati mwami muchibi zikiriza mwava muguni mtu manyira kati chikiriza tubogola tetu tubamalaka emireme tubanage kakati go mwami muchibi ayagala okuleta harmony makago oyo mwami omuchalo yakole cho mwande magazi njagala oyo yakazi so musajjono okunyumirwa wakawe mfocho okwongera muongera kati mwa muli mubongera yo ochitegera if you really feel for your home mumulire abera tetuli mukubongera yewali balinga bali mukomera already na cramp tubabulira mazi atika tubavemu bati yabavemu bati ya okuva muchi yimukomera lyolo zanti bali mukomera atenera bende bulo chaji tetwagala bami bano kumala kulaba program ya feno aduke ndi ha abe yatuganda ochitegera atandika nokulaba ba enemy atandika nokwekengera mukazi wenti ha kati agenda kuva mufumbira nsoze avume akoleje mwatula ko wali osseye gulire lyo osoma tonna mara ko crossword puzzle ba huisedda namanyi abamasanyaze babo atule national tabasa kanwa chipa msanyaze kubaira to chima chotenka nyambere no tuberewo na mikability wabe anti yudi nakugamba da eyembera jota yagala kati tuko so budde buno jinyonyoro omuchala mugaye nayo manyi ze bibade tebinne yagaza kubera waka I know ekitanjaga za kusiba waka ongamba bino ndi wano ndoza kino ongamba tinanga bimala ke eminembe ajja kitegeera nego wono osirikolo zenti yali ku remote ajja tegeera byoro waka tamuya tegeetu muli ku detto katoba tunaweza d5 bantu yo ngoma marking ebintu byetu zetu marking that you don't keep quiet you tell her whenever you keep quiet to natural solving nga sagala mwe kwasenga na bill wezo talk about something bakulete desimanyi bill ya masajja bakasasiro abachi nenda you do you go ku organize makaga omanyi abachala tebuli mu mind za basajja ramba rabi that's why you are women mwe bintu bya mwe kastando zokole njala zongo teredde kastawe kola makeup ngo teredde That's all you think about. Fe we think about bigger things. Mufumbo tubera ngo tuze ebintu ebinene nnyo bisinge ebyokugana. Okulabirira amakaga. Naye nange my good nayo it is big. It does not contribute anything to mine. It does abe mwako wabakazi ndo musaga ngatunulanga eddubu. Obaga atunulanga ali muzu. Ebyo byonna ne bonna okola ko ne okola otya nze tebinyamba. Nze kasaka nkuli. Your looks is the zinc water. Nga tuli waka engeri gyompisa waka yensinga okunkwatako yefula kubanga era ebyo byebwekola teri mukazi abyekolako ng'agenda kwebaka babikola bagenda bwere bwatuuka waka byonna nabyejjaakatiababikoledda nayambala olusapatu neyesiba oluleesu ebbere ne likkirira nolokoberawo nga buno muno n'akutaba ayambala no sapatu neye n'agiteekaeri gati natambulakankuli tomwekola tebinyamba kambabuulire how you look is not an issue kuwa waka it's more about how we behave how you behave
ye issue waka. That is important. Na ye, omanyiru wachi moment wadola bayalu sapatu roka. Na yalu resu roka. Na yaka pale kano kwe mtero kutugama keteka kumutokoka. Kupa ondeka kukatini. This is the time for me okula gachichichendi. I'm going to go to the PR. Muzene mulekera abakozi bano kufumba emmere okukola buli kimu mwami alaba ebintu wabimanyire byo nebo abakyala nebo babikola era mubikola okitegeera ate sekendi nino olyo omukozi gwe weegomba naye bw'omwegombedde ajja kuba nga nze bwe nnali era naye ante kale tamwegombekati kansazeemu kankulira ekitufu mulimu ebintu byemu tutiisatiisa nakuzibe tutakyatya bw'okola bw'oti eri wali watunudde eriiso ffenna twalinga oyo gw'otunuliza amaaso naye era n'oyo bw'onootuuka ye wuwe n'otayogera about things era kijja kutandika out nga nze bwe kibadde No kuzam, which into a choke or get a book for body. Ask it to Lisa. No, I'm not messing up the topic. Chiamugamba, Buno, Budenga, Murie Waka, Batua Demkanoka break, a minimum jamajif, the Muriwaka. To Jikose say Okutere Zamaka. So much a mutual younger father again to Bamara came. Neda, Buno would say that Chiria Waka. It's not going to help you. It will help. It's right. Can we talk? I'm going to take a problem. Ategera bulungi ayogerera bachala bonna ati ati njogerera bachala kwanange ne muchala sisobola kukera kumachanga abe wasibye kakati mukasera kakano ketuli munti muli bawaka ni tandika oku okufubutuka ebigambo ebikambwe ngato inacho kankubulire nabaka ngure ne chiri chiri makaga abantu bake dolwa lero si Saturday mama faida sa yokanga najja atandi solo atandi kola yokanga najja amukumi da waka. Atude. Mama. Mugende mwende bulijoje mwende tebali yo. Baba gobyeyo. Museveni abeyo. Corona abeyo. Baba chala na boje balika tebe tuje. Ne wama kachogenda ko. Ngane no yuzo chikoro chikoro. Nze bano kankubulire bano yogogera ko tebabitegeera. Nze jongo musajja. Kasoro tandike yo corona abeyo. I'm going to go to the hospital. Unless when you're guilty of something.
Mbo ina chomanchi wakoze. Abami mbambamu wakoze chintu. Otunia na mchala nagaha. O mchala ya antunuli debati. Oro kubo ina chwa koze. Wacho boti yoko ogera nangenga. To ina chwa koze. Wacho ogera mwoko ogera okwa mweko mwaga. Wacho oti. Mwaga noko ogera ulonda kambe. Wacho boloza. This we need to talk session. Hey. Eringa lecture. Jetu wagama. Jetu wagale. Elate wadani wakala. Approach ya fi. Nze mbanja gala you the good time with you. Tutituwa nangawa chidja. Mbo mba na yogera kumere. So wolo kusirikira mwenti. Nenfumita mfoko nga mkaga zuka. Noma yanti noma ye. Enfumbe ino kuchuka. Mbo enchida mweka ungezi. Awo lecture wede. Siku kutuza manyi, gena kwa wali mkonde, oh, yigebe wafisike, gundi, shifite kakati, nyama. Kakati, no. Sarongo yudi. Yes. Oh, hizo chikiriza anti mulimu omuchara ye, mulimu abafumbongo, mchara taina buzibu wona, neyengo msajja bine mga masimanya, men are like vultures. Nga ya jagenda kule, shintuwe chila wata, mbulu agene, neyengo mchara taina buzibu yadi. But you always have a reason not to stay home. Na mkaze walwa taina buzibu. Ah, taba chala, hey, ujebali. Sabu gina mkaze jebali. Aba chala baba sirika nye mbanyanyo kutu. Tali olama nemange na mimu agara nyo, na hiyo ino buzibu wa waka. Era mzee inaduka. Kakati na wano tomburi, na tili mkaze wate. Mutekinga nyo advantage of women ababali. Aba kuhiri ingabu ni basirika. Chovola bakati, nafetu wavayo ni tuwe yogirako. Mubali nya kumitwe ne bakama ine bane mchala gundi nga musirize the holy sense of marriage was lost kastamu abachala mwata niko kutulo kutani kokutulo gundi cha bagambi ndi you're not going to sit me down kamba bulile there are times and opportune moments for those me to talk to you bwemba rongambi nkosa chikolwa emere bwate wo myinji teka mufoko ne ntambula ntega kutula kugambi ndi emere je wo myinji kati bwo mbuli ya byagala mera kuganda emere te wo myinji kati mami mbanjira ba hey mfuna akadde kanga akalala enanja kukwata mukadde kangi mukatime li time li kukwata mugaindi baby chino chiri bwe chito chitegere nemwe mwagala mbera mukyala ofumba bubi mukyala tonyumye mukyala katikale mami chibi katikati kale ebyo nedda kati mami Tukola utuafa, hewe tuafa au, necha ya gomuchara, okubela waka, oteko kunsoma, non tege. Kwa chala nina mwiliza. Jemba denge za kukala geza. Tutage desoga za mwezitari imu. Tutage desoga za mwezitari imu. Nekati unobude, tulemekale kane, mchitu walanti, time eno, tujitu walanti mwe, mtu wagari, wama mtutege kare no. Omsajja kati, kasera kano ungori ya wakato libizo. Mayinti, mulimu abami abamu, nga marane wiki tamanyi na kumanyanti watake ya mazo baya ya jamwe chituli. Tawanyi, kuwanga temoga tu ibagambe. Nata manyante chikomina cha jamoru nyafa. Nata manyante na waya nete no kutu kubwa mkazi ya job bikola. Suka timu kasera kano. Msajja abila unayete kiza na gamba. Ene ni nyumba nobrije tu sokuza akula anji. Nyumba desi shirama. Nyumba yenyini jomla ukuza akula anji. These are some of the things we want. Yoni kamali nizia nsonga yange. These are things we want. Bimu ino kulala. Ochitege ila. Kumanga. Bianku nyonyole. Kati mambitu nuliza kubakazi. Oroku batu wadeka nuka holiday. Or whatever it is. Ntimuloza tukenda beza. No. Tuine mtuwe mwagala mulabe. If anything. Waliyo na abakazi ngafe. Aba ulino uzivu kwa ntibuli waka. Monsobizo nezali. Monsobizo nezali. Monsobizo nezali zikole dwa government. Enteko langa kusobizo eno jekoza. Kutusibila waka. Ene kwa na chisoka. Atikanjo gile mwusa ilamwa. Weti teri mupira. Teri mizanyo. Teri chindu chona. Mutu kume migo ni batu kuba kusfiti na watu inoeka. Omsaja natuke kaka mama. Ena singa government ebele ne session. Zizi nobuli mwaka na ete kaka session. Nika nunagamba wiki namba teri kukula. Ene na inaka wakonyeko. Na ena fe manyobu ziwe tulinanga mutu tuguba lida waka. Kwa bulichimichi inakuba on time. Ati tata jami. Anti mami kakati chimbade mutugamba chimbade mutugamba fetubade twist twist mbambade tutugwadde kati nawo opportunity ojifunye enteka akaseko kumanyu nalesa njiki it is a two way thing now wants jifune kacho ino kujukira chichino nti ngabwe mbade kugamba wali nti we mfumita musowani ene mirundi ena manyanti emere tempo med emere lewe ene bempo med kojjo kugatiro ko sabe yudi ebe byali byadda byekira byesira shino jogeda nazi jukize omchala ya gabe anyumiriza na gandi mana o president Museveni amanyenso bije yakoze batani bamanyi kwa basajja jibabereleyo nga banyu omwenge yengeri je twege mo kuzala leka tuogena kubera waka uli yabo yamaliza omsajja agenda kubera waka emundu ese